kanya eya bakole nabageni bawe me bayita sakabazadde akujagana njagana lero okujagana njagana lero kajiana jagoka wanawendi Baby, sivitegera.
katonda nzijukide. Ponye naku mama, ndabye sanyo, nsajja kude. Byali biloto, era njabaga amati mwebale mwena abayimiridde naffe ku mukolo guno. Tekibadde kyangu mu mbaga eno kuba ngafula omutulabye wano tetwatuuza meeting yonna ya mbaga, naye tugenze tutuukirira emikwano ne babanga bayimirira naffe. Asire tubadde tukolagana na Betty ku mukolo gwaffe guno n'emikolo gyaffe abatonotono. Okusinga nja kwebaza kyannyinanze kikyo jina tekiri wano era kati kiri eyo. Kwegamba tubadde tukolagana mu mbaga eno bwe twevuma bwe tutyo paka omukolo bwe gutuukuse wano. Tujja kwebaza ekkanisa ya Church of Uganda na Mirembe Diocese ababadde naffe okuba twabatuukirira, tubagamba twagala obufumbo obutukuvu era twebaza Katonda nti kituukiridde mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Ab'ekkanisa ya Everlasting Church Kajjansi, Vicar Church Bwerenga, bonna bakoze omulimu gwa ttendo. Bob, naawe tukwebaza omulimu gyonna gy'okoze. Best man, Metron, Bameidi, Big Boy, mwena mwebale mwebalire ddala. Abasumba nabo nabo tubebaza mu ngeri eyo okujja bakuba ebifaananyi Top Radio ne Bukedde TV, Bukedde Newspaper, bonna nammwe tubebaza nnyo. Mwesige Mukama, Mukama abawe nnyo omukisa. Nabo ebigambo ebyo nja bagamba nti kati we ntuuse tuyitaga sala zammwe tusobole okukola ebintu ebigenda mu maaso, tuzimbe ku mayumba amangi naffe tugalabeko nga gaffe, tuzaale abaana nga naffe tubalako nga baffe, beeyagala mu luggya lwaffe, tugule amamotoka amangi n'amataka, nammwe mutwogereko mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Tukako kino mbasabira nammwe olunaku lumu mutuyite ku mikolo gyammwe, nammwe abaliyo nga temunnaba kubifumbirwa naye nga gye muli, nsaba Mukama abaami bammwe abo Mukama bakwateko nammwe babakube kino kyemutuwe kukyo kye tutuuseeko, mukitegeere bwe kizitowa mu linnya lya Yesu. Kakasa si kwetu mi kwetu
Tukene kuwanga tukina mbulango, tukina wila katabwa kafe aka bride and groom. Akatabwa kafe kano aka bride and groom, kasangba musupermarket izo na umune wabatundibwa. Ubutabobo na, jago tegezante akatabwa kano mwosanga, buli chifocho waliwe gombie, buli gauni je waliwe gombie, na waje babisanga. Wechidaba, niba nafaba kula sada mrinda, jewa sanga, niba sibolo kuilanga, wakwila kwa tenso wa munu obutabe ni wamutambuza paka yonaji ya galo gende. Atera, ujo kusanga Irene's Bridals, unyo kusanga Hajati Nulu Mpungu, na kuwama gome sigo mgole woku wanjula. Racho msana guba gukuocha. Ngoli mugole mbono nyawaji onasange ngoye nunji. Nga Hajati Nulu Mpungu wali. Nga Irene's Bridals weri. Pane izi nkugamishiru na gama nishorita te ya gamba. Katikene mvlango, tukome wane mkolo mlala.